Mu mawanga ago, mu mawanga ago gyeziva ennyo. Era wano mu Uganda abazisuubula bazijja China. Dubai ndowooza teziriiyo, bazijja China. Naye nga wano mu Uganda etuukira kakadde kamu 10,000, naye ojambala ku weekend wokka, siza office gundi. Sure man, njagala otandikira mwe bavubuka, mwe bakulembeze ab'enkya. Ekigenda maaso yendabirwamu ya 2026, era kino gwe kikuteeka ku level ki mu career ye ebyobufuzi? Sure. Kati neyanza nnyo mukulu wange. Nze nno njagala kwawukanako ne bannange aba NRM abasoose okwogera. Ekifaananyi tebakigyeyo bulungi nti endabirwamu ye representinga kyetugenda okulaba. Kati waleese omulamwa nga gukubye ttooki e Kawempe, ku kiki ekiri e Kawempe. Olwaleero mbadde nsomako mu Daily Monitor ng'efulumiza reporting eraga Secretary General waffe owa NUP ng'alaga obutali bumativu bwe ku ngeri abalonzi gye beeyongedde mu Kawempe. Egundi okuva ku 16,000 ogenda ku 19,300. Kaakati ate nga mu kulonda okwasembayo 2021 twalina 16,400. Abalonzi beeyongedde mu Kawempe. Kaakati just mu by election eno, akatali na general election, just mu by election twongeddemu abalonzi 305,000. Kaakati nalabye omukulu Byabakama nga bamubuuza nti abalonzi nga beeyongedde, n'agamba omanyi kaakati abaana bangi bawezezza emyaka 18, naye bonna bali Kawempe abawezezza emyaka 3,000. Byonna buli yawezezza 18 yagenze Kawempe. Kawempe yeeyokkayoka abaana abawezezza 18 gye bali. Kale ebyo byonna byonna bw'obitunuulira biraga engeri sisitimu eno mwe tuli gyevundidde ddala, gyevundidde ddala. Obuuzizza RDC n'omubuuza gyati kyeki, n'atunula ebbali. Waliwo ebibuuzo bye mubuuza abasajja b'NRM abo nga bambi omusaasira n'omusaasira. Mugamba kati nga RDC omubuuza ejjaati kyeki, bambi akuddemu ki? Omusajja ayambadde masiki tomulaba, ayeetimbye agantuntu, alinga bamafiya bano betulaba mu firimu z'abayitale. Kyokka ng'oli mukubuuza mukulu waffe RDC ati kyekyakuddemu kimagala alaba n'emiggo. Musajja wa talina kyajja kuddamu. Olaba ne mwami Kulayige tasobola kukiddamu. Era naye omulaba bakimubuuza nga atunula mpula nga alinga embwa esudde eggumba nti bannange gyati kyeki. Oli yagamba nti tetugitegeera, munoonye we mugiroopa. Kyokka ate Matumbu akubuulidde gavumenti eri mu buyinza. Yagamba munoonye we mugiroopa, kooti weeziri. Ono mwogezi w'amagye Yagati munoonye we mugiroopa, omwogezi wa poliisi. Mwami Magala, bw'oba ogoberera ebigenda maaso mu ggwanga, mu butuufu lino eggwanga kyova olaba ffe abavubuka ab'omulembe guno omutebi tuli banyiivu, tulina obusuulu. Kirumira ayogedde awo n'agamba nti eno generation, don't underrate it. Mwami Museveni obukodyo bwonna buweddewo. Takyalina kapya. Kyobola nalaba mwami Bashiri wano mu crossfire nga ndaba afumbafumba abantu, tumubuuza kino adda muli, tumubuuza kino yeebuzaabuza. Bonna bwe bali ab'NRM bonna tebalina answer to the big questions of this country, tebalina, kubanga ebikolobero ebingi ennyo bye bakola from A to Z. Banaye waliwo omuntu gw'owolereza niwe oli bamukutte alepinga omwana wa myaka 50, omusajja alepinga wa 5, akaana kamusaba ne bwaba mukwano gwo nnyo towolereza otya? Kati NRM weeri tokyasobola giwolereza ne bw'oba oyogera nnyo. Ne baba mwogezi wa olaba Andrew Mwenda bajja ku TV okwo ne bayomba, ne bakaaba bukaabi maziga g'ebigambo, bayomba buyombe ne bavuma buvumi. Bakukaaba ndaba Mwenda nga bambi n'obusungu nga bayomba. Naye nga Mwenda ffe gwe tukoze tuwulira y'omu ku basajja abaali badefendinga system eno, nga bw'ayogera oyitekwa kugyagala n'obugezi nga mugezi. Nga Mwenda bw'aba ayogera ku NRM ogamba kampagireeyo, naye ng'akukwatira ekifu n'akifuula ekituufu n'ogamba walayi NRM yeesinga. Naye olwaliro omusajja watu naye amaanyi gamuggwa, takyalina bya defendinga. Nalabye akulira akakiiko k'ebyokulonda mu kibiina kya NRM. Yes. Tango Odoi nga naye ayomba nga agamba kino kye mukola kitukuba nga Kati nendaba n'omulalu wange badde leero kubanga atera nnyo leero simanyi yalumbye gye n'omuhoozi gundi ono kino fulu biki oyo Nakangu yalumbye gye n'omuhoozi nanga bino bye mukoze Kawempe pakalusha mukyalina pa. Kaakati mwami Magala otunuulira ab'NRM bagamba Nalukoola aprovokinga police Nti emukube.